Weewaawo tukomyewo n'ekitundu ekyokubiri mawulire agataliiko nfuufu. Akadde kano njagala ate nkutwaleko Namugongo eyo tulabe ebintu nga bwe byabadde ku Basilica ekiro. Kati tukulaze engeri n'ey'enjawulo kwaya gye zagezezzaamu munda mu kiggwa. Kati abantu bo babadde bangi ddala era nga bano babateereddeko n'entimbe okusobola okugoberera obulungi byonna ebigenda mu maaso. Agafi Namugongo ne MTN. Okuyita mu kiro babaddewo okusaba kw'enjawulo ku kiggwera ekuwedde abalamuzi buli omu n'ateekateeka okugalangatanyiriza ekiwanga mu ngalo olwa bungi bwabwe beebase muntu ku muntu. Abalala basuze n'ebidomola byabwe eby'amazzi wakati mu kkubo byabwe. Kumakya abantu batudde okusinziira ku bitiibwa byabwe nga babaddewo ekifo kya bannabyabufuzi bannaddiini abayimbi n'abantu ba bulijjo. Munda mu kiggwa abantu babadde bangi ddala nga batudde muntu ku muntu nga n'obukubo obwalekebwawo babutuddemu. Omulamwa gw'ebijjaguzo by'omu mwaka guno guwundiddwa mu bimuli ku lutindo oluyita ku nnyanja okutuuka ku Olutaali. Akasolya ka Olutaali kayitiridde akateereddwako emunyonyi n'amataala agakayakana. Evanjiri ekitabangawo bagireetedde mu kiwunde ekyakoleddwa mu kifaananyi kya Kereziya ya Kalooli Lwanga ku Basilica ng'ereeteddwa Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala. Olw'obungi bw'abantu bateereddwawo entimbe okusobozesa abantu okugoberera obulungi ebigenda mu maaso. Okwetoloola ekifo kyonna wabaddewo abaana baweereza mu mazina ag'obuwangwa obw'enjawulo. Wayeweereza mu nnyimba ez'ennimi ez'enjawulo. Nga misa egenda mu maaso aba Red Cross bakira basomba abantu abazirika okutwalibwa okuweebwa obujjanjabi. Abantu betusinga okufuna obuzibu bwe baana buba bwakutambula amagulu gamulumuuli nga amagulu gazimbye, abalala gabutukabutuka, abalala ng'emigongo gibaluma. Omusana mu kusooka gubadde gw'emimula era abakristu balabiddwa nga beebikidde manvuuli. Ng'okusaba kuwedde mu bifo musenerwa amazzi kabadde kayisa nnyo era nga bongeddwako abasirikale okulungamya abagasena. Mu kufuluma abantu babadde bayitirivu nga batambudde muntu ku muntu ng'ekkubo eriva ku kiggwa lyonna libadde likwatiridde.